bana Mukono bana Kampala n'ebitundu ebyetooloddewo nze mbakoola emipiira emirungi kikwatagana ne batuleze emmotoka tewali olaga Aginox Tires and Batteries faba tusawana emipiira emirungi gyonna giriko warranty ya mwaka so tusanga bifo bibiri tulina mebaga wa Shell Kyaggwe oba Shell Agip abamu gye bita Shell Sina Supermarket oba wali ku Jomai Enamavu. Oweekitiibwa Moses Ssennyonjo Kiyimba yeebazizza Ssaabasajja Kabaka okumulengera mu bangi n'amulonda okubeera omumyuka asooka wa Ssekiboobo okulembera essaza ly'e Kyaggwe. Oweekitiibwa okwebaza kuno kwedde ku mukolo ogubadde ogwekwabya olumbe lwa maama we Nola Nantale, omukolo ogubadde ku kyalo Buwogole ekisangibwa Ssaabagabo Ngogwe mu disitulikiti y'e Buyikwe nga guno abantu ab'ebitiibwa bangi bagwetabyeko era wano n'alaga obumativu bwe olw'okwebaza Ssaabasajja Kabaka okumulondayo mu bangi. Mbebaza kwa baganda bange, mbebaza kwa kitaffe yasikirani eyasikira taata yesitazibwa Charles era nti otwala olukisa guno Ssebo Katikkiro mu lujjegere lw'abantu bano okwebaza beeni okunnengera nzaani aveeni mukunja nampita mulagulireko Obuganda nga omumyuka asooka oba Ssekiboobo essaza ly'e Kyaggwe neyanzisa neyanzireki. Ku mukolo guno Ssekiboobo omupya Vincent Matovu Bintu Bizibu naye agwetabyeko nga wano watabukire Bannakyaggwe n'abasaba okukomya entalo n'agamba kyo tetina gye kitwala essaza ly'e Kyaggwe mu maaso mu by'enkulaakulana. Bannakyaggwe bannange mbasaba twegattire wamu tukwatagane tukulaakulanye Kyaggwe ojjongera mu maaso. Naye nga mu kino era neebaza gwenziridde mu bigere omulimu gwakoze ogw'amaanyi ennyo n'atuusa Kyaggwe wagituusizza. Ssebo weebale nnyo weebalire ddala. Naye tetulina ngeri yonna gye tugenda kukulaakulanya Kyaggwe okuggyako nga tugyagala. Bannakyaggwe bannange kino kye mbasaba. Mbasaba twagale Kyaggwe nga bannabuddu bwe baagala buddu. Kino sikirumamu nti ne bw'obanga olina w'otambudde wa oba oli Bungereza oli Amerika oli wa bw'osanga omunnabuddu kyasooka kiri eki nze ndi munnabuddu okujjako nga tuzze ku nsonga eyo netwagala Kyaggwe nga bannabuddu baagala buddu awo tujja kukulaakulanya ekitundu kyaffe ekya Kyaggwe. Matovu alabidde Bannakyaggwe okuleka okwetundako ettaka lyabwe. Ettaka lyabwe balikoleko ebintu ebyo ebisobola okuvaamu ensimbi. N'agamba kiswaza nnyo okulaba nga mu ssaza ly'e Kyaggwe amatooke ge balyanga gava embalala. N'agamba ate nga bano ettaka ggimu nnyo nga basobola okulaba nga balimirako ebintu eby'enjawulo okusobola okwebeezaawo mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Ensonga ey'okubiri, tolina bw'ogenda kwagala kitundu kyo ng'ate bw'ejjako ekikola ekitundu ekyo kwe kutunda ettaka. Bannakyaggwe bannange mbasaba tetwejjaako ttaka tufuuke emmomboze mu nsi y'aboobo.
ettaka ly'olina lipangise. Bw'oba ng'olina wotuse n'ogamba okolobozeeko katono, waakiri ng'okolobozaako ako kakozese okulaakulanya ettaka erisigaddewo. Naye kikwasa ennaku titujja kufuuka abaddu mu nsi y'aboobwe. Ekyo nkibasaba tukigendereko ate tukitambulireko. Kikwasa ennaku okulaba ng'emmotoka eva Embalala ng'ejja wano okutunda amatooke ate ettaka nga tulina. Katikkiro atukubiriza okwekulaakulanya nga tulima emmwanyi, mwanyi terimba. Buddu lwaki eriwo eri kaakati nsonga ya mmwanyi. Ettaka lyetulina lwaki tusimbe emmwanyi tufunemu ssente ez'okulaakulanya ebitundu byaffe. Nkubira nsaba bannakyaggwe mwenna abali wano naye nga temubeera mu kyaggwe, mbasaba mukomewo mukulaakulanye ekitundu kyaffe, essaza lyaffe erya Kyaggwe. Nga bannamasaka bwe bavudde mu Kampala ne baddayo e Buddu, bw'otuuka mu Masaka ekibuga oyinza okwewuunya ne weebuuza baani abakulaakulanyiza ekifo kino, naye ogenda okulaba nga bannabuddu bennyini bwe bavudde e Kampala ne bagenda okulaakulanya ekifo ekyo. Ye akulembeddemu okusaba mu kabyolumbe lw'omugezi Nantale kukulembeddwe yali omulabizi we Namirembe Balagadde Ssekkadde, ng'ono yennyamidde nnyo olw'abasika abeenyigidde nnyo mu kutunda ebintu by'abagenzi nga bagamba kino kikyamu era nga balina okukikomya. Mbadde mulabirizi we Namirembe era gwe mukono gwali gwende Namirembe, nani mwandiisi wa bulabirizi, naye ndabye abaana engeri ng'abazadde baabwe bavuddewo, engeri abaana gye batundamu ettaka ly'abazadde baabwe n'ebijja byabwe ne babitunda, n'awaka abaali abalungi nabo ne bazisaawo. Kale abaana bayozayoza nnyo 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 olw'omulimu omulungi ogw'ekitiibwa gwe mukoze ne musobola okutuleetako wano. Ye akiikiridde Katikkiro wa Buganda ku mukolo guno ye mukuza w'olukiiko lwa Buganda omumyuka Ahmed Rwasa, ng'ono asabye ab'ennyumba eno omuvudde Ssekiboobo asooka okulaba nga bamukwasizaako emirimu gy'okukulembera essaza lino lisobole omugondera. Ebirungi ebibeera mu nju y'oyo aba ayabizibwa olumbe. Ku mulundi guno mu nju eno tulabamu omwami wa Kabaka aweeredde obuvunaanyizibwa obunene. Wano wensabira baganda be ne bannyina bawe ow'ekitiibwa Ssennyonjo bamuwagire atuukirize obuvunaanyizibwa Ssaabasajja Kabaka bwamukwasizza, naddala kati nga mufunye maama omujja. Era ku mukolo guno Oweekitiibwa Moses Ssennyonjo Kiyimba aguddewo ebintu byakoze ku kyalo kuno okubaddeko gardens nga zo zigenda kusanyukirwamu abantu ba bulijjo abasangibwa mu kitundu ekyo, nga kubaddeko n'ennyumba gye yazimbye ku bukojja bwe, nga kuno nga nayo Balagadde Ssekkadde omulabizi yagiguddewo, era nga oluvannyuma basimbye emiti okusobola okutumbula obutonde bw'ensi. Tukujjugulewo ffenna omulabizi jangu tuggulawo ennyumba eno mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu. Batuwadde wano kwatola ejjinja lino tuliteekawo mu linnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo mutukuvu.
balyoke bayingire linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Tendereza Yesu, Oyo Mwana gwa Nyiga.